Mwebale nnyo abalungi abatulindirira nate ntabye nga maaso omanyi anaalya emmere y'olugendo era yaluva ku ntono kakati ntuuseewo wano tuliwo kulwanirira buwangwa na nnono mutulaba abalala gye babeeredde mu bettingi abavubuka abalala gye bali ennyo mu kusika kano nakali kugamba ffe tusazeewo kulwanirira buwangwa na nnono olulimi oluganda n'obuwangwa nsanze omukyalo ono nga akutte engege zino ne ngamba sijja kumuyitako kapaalo omukulu kayita ku muto nti nakubuuza edda nti onoolaba amaanyi gakuwedde ag'okumbuuza olwo olyoke ombuuze bagamba nti omuto anaajooga omukulu amuddiza katwe kankejje nze sijja kukola bwe nti era sigenda kwesaganyula nga azinaakuma omuliro oba okufuuka nnampa kimala ng'ekisali embwa embwa ege nzimanyi ziwa emmere obwami nti eyaleero emyuso eyajjo nti gye banafumba enkya enaamyuka sekiboobo bamukwenda ebyennyanja bino bye tuyita omugeto nga bw'olaba bw'osanga engege nga zino ze basibye awamu nga zireebeeta bwe ziti gwe bayita omugeto kati guno omugeto gwa ngege agulebeesa omugeto gw'engege era engege zino myukirivu engege myufu tugiyita kamyuka ebisingawo ku ngege buli ekitabo kye nawandiika kye kino eno dictionary ya lulimi luganda kiba kya mitwalo nno 10 kumi ng'okyefunira ng'okigulira abaana mu butuufu ekitabo kino kirina kubula mu maka ga muganda ekitabo kino eno dictionary kinyonnyola ebigambo ebizibu mulimu engero mulimu ebisoko mulimu ebyafaayo waliwo ne kino kyenawandiika kiyitibwa olulimi oluganda n'ebigunjiddwa ku mulembe omuteri kino kya mitwalo 3 waliwo na kino kyenawandiika era bakiyita bassekabaka b'ensi muwawa nakyo kya mitwalo 3 waliwo na kino kye bayita effumbekero ly'ebisoko era nze nnakiwandiika kwegamba omuntu akola obulungi bw'atyo ndowooza asaana kusiimibwa ayagala okuyiga olulimi oluganda ayagala okwebuuzaako ku nnono olina ky'obuuza yita ku 0781 599 343 banayo mutuyambeko mutambuze olulimi oluganda kavidiyo nga kano bw'okalaba kawe munno kubanga ebyokuyiga bye bingi maama wa magwani babuli erinnya nasazi robina ono yaddira nte banasazi kyekyo ono muzukulu wa katongole mugatta emulema mu buddu naye abadde ava kwefunira ku mugeto gwa ngege kamuleke agenda agutokose ate abaana babeeka engeri gye balya ku kyennyanja engege munamwe muzirabire eyo ku mirima gano ne muzeegomba engege tekyagulikako guno omulembe mukalubo mu naye mubeere bulungi awangaale magulu nnyondo